nyo mwanyinaze nacho eje kutuza ko abantu amawulire agavudde mu bitundu by'eggwanga ebyenja olufe tusinzira wano ku kiko olukulu eggwanga naye nga wemuze oba wetuze tukimanyi n'alipoteza zifulumizibwa nga ziraga nti ekirwadde ky'obutafu bw'emitwe kyeyongeddemu ku wano mu ggwanga Uganda olw'embeera ezitali zimu na zimu era mujjukira nti maama Nabagereka gye buvuddeko yali musaale mu nteekateeka y'okulaba nti agatte tofaali mu lutalo olw'okulwanyisa ekirwadde kino era n'okwongera okumanyisa abantu ku ngeri ki gye basobola kukyewalamu mu ngeri ezisoboka ababaka mu lukiiko olukulu eggwanga bali wamu ne bannakyewa bali mu kubaganya birowoozo era n'okutema empenda ku ngeri ki ekizibu kino kisobola okugonjolwamu era n'abantu abalina obuzibu buno nabo basobola okufuna obujjanjabi tulina omubaka Betty Ethel Naluyima omubaka omukyala owa Wakiso y'omu kwabo abazze balafubana okugatta ettoffaali ku nsonga eno honorable tukwaniriza okubeera nti otwegase ku BBS Telefayina mawulire mu kiseera kino neyanzisa nnyo nate mwebale aba BBS Telefayina okubanga buli kaseera musobola okutuusaako bannayuganda ensonga ez'enjawulo n'amawulire ag'omu bwangu agaba gafa mu bitundu ebyenjawulo ssaabasajja tumwebaza olw'enteekateeka bw'eti etusobozesa okubanga bannayuganda twongera okumanya ebifa mu ggwanga lyonna n'ebweru w'eggwanga okay tukumanye nti gwe omu ku abo abazibalafu bano okulaba nti ekizibu kino kikendera mu ggwanga Uganda makubo kimwenga ababazi b'amateeka bye mutunuulidde okulaba nti wabeera okukendeeza ku kizibu kino ate n'abantu okufuna obujjanjabi okusookera ddala tuli wano olwaleero ng'aba Uganda Parliamentary Forum on Mental Health abantu abafaayo era abongera okutetenkanya ensonga ez'enjawulo tulabire ddala nti ensonga zino ez'obulwadde bw'omutwe zibe nga zikakkana nga ziterezebwa oyinza okuba nga tokimanyi naye ogyoli eyo ng'olaba Telefayina ensonga y'obulwadde bw'omutwe ya buli omu era bulwadde nga buli omu w'oyinza okuba nga olina pressure oba olina sukaali naye ffe tugamba ng'ababaka nti kyekiseera bannayuganda twongere okuba nga tetwerabira nsonga eno ate nga tugiteekako omulaka kubanga kisobola okuba gy'oli kisobola okuba eri munno ne neighbor omuntu nga tannatuuka kutandika kweyambula n'okuba nga adduka oba awoggana manya kiki ekigenda mu maaso ku bulamu bwe era kiki ekiriwo w'ogendako ku tenti yaffe eri eya Butabika aba Butabika bakulaga nti okuva mu mwezi gw'omunaana emyezi egidiriŋŋana bo abantu abagenze ku nsonga z'obulwadde bw'omutwe obugende Butabika tebasse wansi w'abantu 10 mu 10 ng'eddwaliro lirina kuba ly'abantu 6 kitegeeza mu Uganda ate ensonga y'obulwadde bw'omutwe bweyongera bweyongezi si tetujja bayita abalalu naye abantu abayongera okuba nga balina obuzibu n'omutwe kubanga ffenna tulina levo z'obuzibu ezo naye zigenda zaawukanamu bwawukanyi nti kaakati feza vesikyali nungiko naye nkya omuntu neweesanga ng'ate kisuseewo so tuli wano era mu weekend tugamba nti buli omu yonna gy'oli tunuulira biki ebigenze ebireeta obulwadde obwo omuntu nga tannatandika kudduka ku luguudo nga bambi bwe twalabye abalala bonna kiki ekiriwo kati kyekituleese tukujjukize nti wonna w'oli abaana baffe mu masomero abasawo abalwadde abantu bonna kitukwatako so tuzze nga tetukomye bukomi ku mateeka kubanga etteeka weeriri n'abantu bano balina okuba nga bajjanjabibwa naye kaakati essaawa eno ekituleese kwe kwongera okujjukiza buli munnayuganda nti waliwo obuzibu ate obuzibu obwo buva ku nsonga nga 2-3 okusooka abaana baffe banywa ebiddagala abo abaana abakuzeemu abavubuka banywa ebiddagala era mulaga etugambye ensonga y'omutwe okusinga si y'abavubuka bokka naye n'abagagga abaana b'abagagga kubanga omwana alina ssente alina yebba n'agenda n'agula ebiddagala akadde atujja mubongera mawulire gaffe aganabeera ku ssaawa musaako n'amawulire ku ssaawa zigenda kubeera nyeezi kikyo lunaku olwaleero Joseph Serwoza Gegange nsinzidwano ku lukiiko olukulu eggwanga atudde eri munnaffe Nakyejwe oyongereyo abantu okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mawulire agavuddeeyo kale tweyanziza nnyo Joseph Sebugwa Joyce tweyanziza nnyo Sebo okutu